Enkola ne yokudinganya ba NRM abamu abafuna obutamatira n'ebyava mu kamyufu egenda okubuna Uganda yonna n'ekigendererwa ekyokulaba nga bakendeza ku bakomyo nga tebalina kibiina nga bagamba nti balina okuddayo mu bantu badde mbabalamule eyawangula akamyufu okuvuganya okukiikirira abakyala mu disitulikiti y'Entungamo Annette Kamateneti n'abalala bategeeza Prime Minister Dr. Ruhakana Rugunda nti kyennyamiza okulaba ng'abamu ku ba NRM ne RDC w'Entungamo ate bakuyegera abazze ku bannamunigina. Dr. Rugunda abasabye okubeera n'omutima gw'ekibiina ky'NRM era bakomye okulowooza nti buli agenda mu kalulu alina okuwangula. Abagumizza nti buli kye bamubuulidde wakukituusa eri ssentebe w'ekibiina era Pulezidenti Museveni. Zona number one, which is how we are going to be able Yemesu kwa lukutana ya wangula na umeka bashari la mkamiofu Kerusheni kaonte asimi nteka tekene yo kutabaganya aba wangula na aba wangula uli wa wangula ulusi mubamu abatari wa mativu kati seki ya sarawo mbubu nundi wa pata ya fe mkujetu singa ane fe aba itamu na aba wata itamu tulabenti tukanya. Mungeri yemwe chibina cheni yale mchifuru mizente katekezi gendo kugubiru wanga sentebo chibina tibu haburu wa Museveni ya mazoku wa andisi wa na okusunsuramu okufuga nyakufecho mkule mbizo yuguanga nga 2 November omwezi ogujja. Omwanika wa chibina Rose na Maya Njansereko kuchitebe che chibina tegeza banda mwuri niti ya mangu daranga Museveni ya mazoku wa andisi wa wakutuzo luchiko mwagendo kwa njure guanga manifesto irambu kevi ya gendo kule raba antu mchisanja echidja ni vya koze mchisanja chino chanatero kumekereza vila dala kuchalo paka ku national level kati timu zetu asindise zikoma ku district na yo kuva ku district timu zezo zigenda kuddayo paka ku branch oba echalo ba members okubategeeza nti esawa yeyo tutandike olutabalo lwafo agambye nti bakyekenneenya n'okulaba sente mmekazi bagenda okuwa ba candidate baabwe n'engeri y'okubakwatirako okubaka kuyege ali scientific nga bakyalambikibwa akakiiko ebyokulonda. Bavuzi ba bodaboda mu Kampala ba NRM nga bakulembeddwa ssentebe waabwe Frank Mawejje batongoza task force egenda okunoonyeza Pulezidenti Museveni akalulu. Bamusabye okubagirawo ekiragiro kya kafyu nga wano Daniel Kazibwe amanyiddwa nga Lagadi omu ku beegwanyiza entebe y'owa road mayor wa Kampala abasabye okubeera obumu. Nti ababoda muli bangi nnyo okusinga n'ababakwata, ababoda muli bangi nnyo okusinga n'ababalowooleza, ababoda mukola ssente nnyingi nnyo okusinga n'abalina zibbanka, naye temumanyi mulimu gwammwe. Iyo muwabuzi wa Pulezidenti Museveni ku nsonga z'ebyobufuzi Robert Rwakandere asisinkanye banna NRM abambu ya kombo kya task force n'abasaba okwongera okuyega bannaabwe okulaba nga ne ku mulundi guno Pulezidenti Museveni awangula. Bannayuganda katike mwagala obudde buno mwagala nkulaakulana yenyini ekyemirembe Pulezidenti Museveni obwedda wano kumusiima emirembe gireese abakyala bajjeeyo katortaro waina wakuwanyisa bwavu kibwa kiri ekyo n'okunoonyeza ate abavubuka batalina mirimu bafune emirimu. Abakulembeddwa mami ya Patience basabye Museveni okubakwatirako.